Mulinya lya pati lina lya mwana ne lya mwe mutuukirivu. Amiina. Mwasuze mutya nno. Banembala musaako nnyo. Leero 23 Ntenvu oba Desemba. Omwaka 2022. Hey, ndoza mukiraba nti ennaku ziweddeyo. Banaye twebaza omukama oyo abukeesezza. Twesiimye nnyo. Tumalirize ekitundu ekyokubiri eky'obudde obw'amatuuka. Era nsaba twongere okwebuulirira. Omukama ayongera okubanga wamma ddala ayoleka obuyinza bwe mbulamu bwaffe. Katonda oyo atuwadde okukuza oba okwetegekera okukuza olunaku lw'omwana we, ekigambo eyafuuka omuntu, akyatubuulira ebigambo ebitugasa mu kadde kano ke tulimu, anti mukimanyi Omuganda kyagamba nti ekigambo ky'omukulu munange guba mukalo. Mbasaba tuwulirize era twebuulire ku kigambo ky'olwaleero. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Malaki omulanzi omutwe ogw'okusatu olunya olusooka okutuuka ku lw'okuna, ate era n'omutwe ogw'okuna olunya olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga. Bino byagamba Omukama Katonda, nzuuno ntuma malayika wange okunkulembera ng'ategeka ekkubo. Amangu ago omubaka gwe munoonya ajja kujja mu kiggwa, n'omubaka ow'endagaano gwe mwagala wuuyo ajja, bw'atyo bw'agamba Omukama w'amagye. Naye ani aliziyiza olunaku lw'amaggya ge? Ani aligumira okumulaba? Anti alifaanana ng'omuliro ogusaanuusa ebyuma, ng'eddagala omwozi ly'akozesa okuggyamu amabala. Alituula ng'oli asaanuusa ffeeza okumutukuza. Bw'alitukuza bw'atyo abaana ba Leevi. Alibatukuza nga zawabu ne ffeeza, basobole okuweereza Omukama ebitambiro mu butukuvu. Olwo ekitambiro kya Yuda n'ekya Yeruzaalemu birisanyusa Omukama, kyenkana ng'ebyonziiro eby'edda eby'omu myaka egyayita, bw'agamba Omukama nantalemwa. Ndibatumira eri omulanzi olunaku olw'entiisa olw'Omukama nga terunnaba kutuuka. Alizza emitima gy'abazadde abasajja ku baana baabwe n'emitima gy'abaana ku bakitaabwe, nneme kujja kukuba nsi kikolimo. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Oluyimba olw'okwebuulirira, Zabbuli 24 ennyiriri. Olw'okuna bacha okutuuka ku lw'okutaano abba, olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda, ate n'olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'ennya. Ekiddibwamu kigamba, mulalamya nga emitwe gyammwe kubanga okununulwa kwammwe kuli kumpi. Mulalamya nga emitwe gyammwe kubanga okununulwa kwammwe kuli kumpi. Evanjiri evudde mu Luka omutwe ogusooka olunyiriri lw'57 okutuuka ku lw'6:6. Ennaku za Elizabeti ez'okuzaala ne zituuka, n'azaala omwana wa bulenzi. Baliraanwa be n'ab'ekika kye ne bawulira ng'Omukama ayolesezza ekisa kye ku ye, ne bajja okumuyozaayoza. Olunaku olw'omunaana bwe lwatuuka ne bakuŋŋaana okutayirira omwana. Baali baagala okumutuuma erinnya lya kitaawe Zaakaliya. Nnyina n'ayanukula n'agamba nti, nedda ajja kuyitibwa Yowanna. Ne bamugamba nti, nga mu kika kyo temuliimu ayitibwa linnya eryo. Awo mu bubonero ne babuuza kitaawe ly'agala bamuyite. Ye n'asaba ekipande n'awandiika nti erinnya lye ye Yowanna. Bonna ne beewuunya. Amangu ago akamwa ke ne kazibuka n'olulimi lwe ne lusumulukuka, n'ayogera ng'agulumiza Katonda. Baliraanwa baabwe ne bawuniikirira. Ebigambo ebyo byonna ne bibuna mu nsozi zonna ez'omu Buyudaaya. Bonna abaabiwulira ne babirowoozalowooza mu mitima gyabwe nga bagamba nti, abange omwana oyo aliba atya, kuba omukono gwa Katonda gumuliko. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe.
Banange baliraanwa ba Zakaliya n'ab'ekikaakye batugambye nti nga okuzaala kwa Elizabeth kutuuse. Banange beewuunya, baasamaalirira kwegamba nga bibasobedde ne bazze kubamu amakiikakiika ne bagamba omwana ono anaaba atya. Ebintu byali bya kusamaalirira nga balaba kwegamba jjankunene ng'enswa egoba ennyonyi. Ebintu ebyaliwo Yohana Batista ng'azaalibwa byonna byewuunyisa. Era bw'oba ogoberedde essomo erisoose gwe bayise Eriya, ye Yohana Batista ensi gwe yalowooza nti ye wamma ddala yeriya akomyewo. Yohana Batista nga bw'ayogerwako nti okujja kwe kwaleeta enjawulo olw'omulimu ogwali gumuweereddwa n'obukulu bwe mu kulongoosa ekkubo ly'omulokozi. Kino nno kyewuunyisa. Batugambye ng'amaze okuzaalibwa babuuza erinnya. Baga nyina n'agamba ajja kuyitibwa Yohana, ne bagamba twalira akajenjegula akazinisa atanywa mwenge. Anaayitibwa Yohana nga mu kikakyo temulimu ayitibwa linnya eryo. Naye era ne bagamba nedda, kakati katubuuze omukulu kabwejungira. Ne batugambye mu bipande n'asaba awandiike kubanga mukimanyi ekyali kyamutuukako. Oluvannyuma lw'okubuusabuusa n'okwewuunya binaaba bitya bino, Mukama n'amuziba omumwa. Kakati aleetebwa ekipande. Aleetebwa ekipande n'awandiika nti erinnya ly'omwana ye Yohana. Abantu bonna ne bagamba sikiraba nga yamala akiraba. Naye Yohana amaanyi ge n'omulimu ogwo gwali gumukwasiddwa kiragira dda nti wamma ddala kiri kye tuzze tuwulira. Yesu yamuwa omukisa amukulemberemu okuteekateeka ekkubo ly'Omukama. Kitegeeza ensonga y'okujja kwa Yesu nkulu nnyo. N'Omukama yakiraba nti tulina okweteekateeka. Era mu kweteekateeka kuno ffe nga twebuulirira ku Kristo y'ani oyo. Y'ani oyo nga baliwoga nti omwana oyo aliba atya kuba omukono gwa Katonda gumuliko. Yohana Batista ng'ayongera okukakasa nti wamma nga ne bamutenze nti w'amaanyi n'oyo gw'akulembeddemu ate ye gy'akoma okubeera ow'amaanyi. Anti era mujjukira bulungi nnyo nti obudde bw'atuuka Yohana n'agamba bannange enzo yanvaako ennyuma, sisaana nakutama kunanula buguwa bwa ngatto ze. Olwaleero nga twebuulira ku bukulu bwa Kristo oyo agenda okutuzaalirwa, tusaanye twetegeke. Mala kiyaabuuzza kimu nti bannange ani aliguma aliyinza olunaku lw'amajja ge? Ani aligumira okumulaba? Anti alifaanana ng'omuliro ogusaanuusa ebyuma, ng'eddagala omwozi lyakozesa okuggyamu amabala? Alituula ng'oli asaanuusa ffeeza okumutukuza? Bw'alitukuza bw'ati abaana ba Leevi, alibatukuza nga zaabu ne ffeeza basobole okuweereza Omukama ebitambiro mu butukuvu. Olwo ekitambiro kya Yuda n'ekya Yeruzaalemu birisanyusa Omukama kyenkana ng'ebyonzire eby'edda eby'omu myaka egyayita, bw'agamba Omukama nantalemwa. Ndibatumira eri omulanzi olunaku olw'entiisa olw'Omukama nga terunnaba kutuuka. Alizza emitima gy'abazadde abasajja ku baana baabwe n'emitima gy'abaana ku bakitaabwe, nneme kujja kukuba nsi kikolimo. Ndowooza abooluganda muwulidde omugaso oguleeta Kristo mu nsi. Alizza emitima gy'abazadde abasajja ku baana baabwe n'emitima gy'abaana ku bakitaabwe. Ndowooza olaba nti Kristo yazze ye mutabaganya. Kristo ng'alwana okututabaganya, tulina enteekateeka okulaba nti tutabagana. Tetusobola kutabagana naye nga tetunnatabagana na bannaffe. Bannange Omukama aleese ekigambo kye kino twongere okwebuulirira. Kristo ajja nga tunaafuna ebirungi bye tutabagane naye. Naye okutabagana naye tusooka kutabagana na bannaffe. Owooluganda, oyimiridde otya mu nsonga eyo? Oli bulungi ne banno? Famiri ze zikyalimu enkaayana, amaka gaweddemu okuba nti nno gaweddemu emirembe? Omukama kyayogedde mukiwulidde bannange, ng'ayita mu mala ky'omulanzi agenda kututabaganya. Abazadde abaganya okutabagana n'abaana baabwe kano ke kadde, tukikole. Abazadde abamazeemu abaana baabwe emitima kano ke kadde, tukikole. Abaana abeereega nga buno obudeeyo bukamula kwete ne batawuliriza bakadde baabwe kano ke kadde, tutabagane. Gwe alina muliraanwa wo nga temukwatagana, kiki ky'olinda? Ogenda kudda mu kulya
nti tulidde ennyama nnyingi, tunywedde omwenge, tukoze tutya? Naye nga Kristo oyo agamba tutabagane mu butuufu, obubaka bwe busudde muguluka. Tulwana okubeera abantu abawamu. Kristo yatununula ng'asinziira mu kisa ekyo ky'alina ekiyitirivu, n'atuuka n'okufa okufa ku musaalaba. Bannange olwaleero Mukama agamba ekimuleeta kulaba nti ffe ffenna atuzza buggya. Ne babuuza ani aliguma okulaba olunaku lw'amaggya ge. Kitegeeza Kristo ayagala twemansula ekibi okukwayisa okutukuza. Ebibi tubiveemu. Gwe ow'oluganda alemedde mu buyaaye. Bannange Omuganda agamba siriva kuno olw'omwana lumuggyako. Omuganda n'agamba nti akusooka okunaaba mu ngalo munnange akusooka n'okubega. Abagenda okwetegeka obulungi ne batambulira mu kkubo ly'Omukama ne bagenda okusooka okufuna ebirungi by'Omukama. Anaalya ku bikunta by'ensiri, Omuganda agamba ebijanjaalo tabirinda kugwa minyololo. Gwe awuliriza ekigambo kino nga tuli ku kyakwetegeka n'obudde buweddeyo, olinda ki? Bannange linda kigweyo yafumita mukira, ate linda buwere yawanguza buvuma, ate ndikitajjo baakimutikka. Bannange twetegeke. Katonda oyo ayagala tubeere nga tufuna ebirungi eby'omwana ebyaleese. Kigambo kiri kukwetegeka. N'olwekyo owa Zabbuli agambye, mulalamyanga emitwe gyammwe kubanga okunulwa kwammwe kuli kumpi. Gwe atannakiraba nti obudde buweddeyo, lowoolereza nnyo ku ngeri gy'onoofuna ebirungi by'Omukama ng'ate oli mu kunaanya bunaanya. Nze Father Godfrey Kato Ssemwogerere okuva eka mu kya parish, mbaagaliza olunaku olulungi nga twongera okwetegeka. Kristo ajja. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omwenza buli kantu paati ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba.